Nga ye tatimbangako kasensero nga tamanyiiyo. Naye wetwogerera wano waliwo yatimbye kasensero, waliwo yatimbye ekigangazi, waliwo ali emubende, waliwo ali ekiboga, waliwo ali ekanoni, waliyo abali ebusoga. Bapulomota bano baku gurawundi. Era ne pulomota waffe omu yakamala okusalwa show nga kamiyoni tagenze kuyimba wa ekalamoja. Muwulya bulungi nnyo. Bo bawulidde kaddiiru revenue egenda kuleeta biliyoni 10. Nkakati biliyoni 10 ezo tulimberimbe tutya abasiru? Bapulomota abali mu mulimu ne babaleka ne bakuŋŋaanya abantu baabwe kidaala kijjule bagambe nti bapulomota twababuulidde. Bassebo ne bannyo bannamawulire, bano bapulomota abatuufu abakola ku gurawundi be mulaba. Natimbye kano ni Mpigi n'ekiboga. Ffe tuyina ekibiina ekitugatta nga kirimu nannyini kifo, kirimu pulomota, kirimu n'oyo nnyini akola emirimu gyonna egikwatagana mu industry. Nti Eva Boss akuba bbaana, promota. Omwana atimba ebipande, promota. Akola drive, promota. Nze agula omuyimbi ne muwa ssente, ndi promota. Kakati abo abali awo mu mwaka guno bakoze ebivulu bimeka? Era ogenda okuwulira oli akolayo ekivulu ekinene n'ayitirawo awo, n'awulirako ekivulu kimu n'ayitawo awo. Naye bano be mulaba be bakwatiridde night economy, nti buli kiro bakola, batimba, bawa abantu abalala emirimu. Ekivulu kimu okubeerawo, abantu bano baliisa abantu ekitono ennyo nnyo nga 600. Kuliko owa walagi, kuliko owa bbiya, kuliko owa boda, kuliko ow'emmere, owa chipusi, owa bbiya, owa soda, ow'ekiveera, ow'obutebe, abasirikale bonna bafuna ku bantu nekivulu kibeerawo. So twagala kumanya ekivulu ojja kujjanga ku buli kivulu omusolo kyotegese, oba ojja kusasulanga kivulu kya mwaka. N'olwekyo ne mbagamba musobola okukola ekintu ekikyamu ate mu budde obutuufu, oba ne mukola ekintu ekituufu mu budde obukyamu. Nsaba General Salim Saleh, nsaba abakulu aba revenue baleme balimbalimba abo abategesi b'ebivulu abali awo. Tewali alina kizibu kyamanyi kiruma mwana ono wa wansi, tamanyi kizibu kiruma nannyini kifo, nti n'ebifo babikuba ne babyasa ne babiyiwayiwa. Abo bennyini tolina kye bamanyi. Kati baagala kufuna kaddiiru babe nga bebategeerera abategesi b'ebivulu, babe nga bajjayo ssente ng'ojja kusasula ssente bwe ziti. Bammemba mu bigaane bifu bifu. So kakati kyenjagala obbalaga, bafuna essente wano obuwumbi n'obuwumbi ne babagamba temuliwo, temuli bapromota, ne bazeegabira bo ne balumu na 5 miliyoni, 4 miliyoni, 3 miliyoni. Kakati essaawa eno babaagazaki? Olaba tukomyewo, kitegeeza tuli batuufu. Olaba tukomyewo nga wetuli mu kamera. Bali gune tutimba bipande, kati wetuli. Kakati tubasaba, njogera wano nga Tone Sempejja, pioneer founder wa Amponet, ng'eyatandika ebintu bino byonna okugatta bapromote wa General Saleh, muyimirize ensonga zonna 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 ezigenda mu maaso, musooke mufune abantu abatuufu bababuulire ekirina okugenda mu maaso. Bwe weegaananga sitaani n'ebikolwa byo byegaanira ddala. Sitaani mweganye, sitaani mweganye, sitaani mweganye. Obubbi babba dda, mwalimbalimba dda abantu, mwakozesa dda abantu wano ne mubakozesa nga mubalimbalimba abaana ne batuuka n'okweyambula. Omwana n'alaga akacokoloke bwati n'atambula ng'abo abasajja bwe bamukozesa. Abo boolaba abo ate ne bamala ne bamubba, eyeeyambula teyafuna ssente. Ne batukyaya n'abayimbi. Abayimbi bennyini nnyini be bakama baffe kubanga be bannannyini. Kati ate bo bali balaga nti be baboosi b'abayimbi, ekitaliiyo. Twali promota asobola kwetegeka, bamala kutegeka bayimbi ne balyoka bafuna. Kakati fe abayimbi tuli wamu nabo, abayimbi tuli wamu nammwe, abayimbi tugenda balwanirira, abayimbi tugenda bapromotinga. Bapromota abatuufu be bano. Saagala kwogera erinnya lya muntu wala buli ategesaawo olukiiko ng'ali mu lukiiko. Sitaani mweganye, sitaani mweganye. Nobert, abantu baagala okumanya bani abali eri, bapromota ki abali eri? Ffe tetumanyi bantu bali eri. Bali baleese bantu baabwe, bafumba nnyama Masaka, bafumba miceere mu bivulu. Ansa nyangu nnyo. Kasobola ba Nobert Events ng'ali side eno, eri waba tiwakyaliyo balala, bali bakola kampuni yaabwe limited by guarantees. Ekyo nakibanyonyola kuva dda. Mufuna bulungi. Bo bagenda ne badyekadyeka gavumenti, naye mwami gavumenti katukutegeeze, bapromota bano boolaba ge magye ga wansi. Tubiganye abange, tubiganye, tubiganye abange, tubiganye, tubiganye, walayi tubiganye, onabiganye bagenda wansi. Temwagala sasula musolo, temwagala sasula gavumenti. Sebo, sebo, tewali atayagala kusasula musolo. Kyenyinza okugamba kiri kimu, URA nakolagana naffe bapromota, bo be bayita abawansi, because bapromota bano bemulabye wano aba update basinga okuba ne shows ennyingi. Okay, a case in point, ku ssaawa zino bapromota bali bemulabye wansi osobola obakuba emigo n'obamalawo. Obaayo gw'obuuza ani alina show ya Valentines Day, tewali alina wadde n'ogu. Naye bano bapromota bannaffe bano bemulabye abaliwo, tobala navaayo nembigattako kubanga be bapromota bamanyi events kyeki. Okay, omulanga kutwagala okukubira gavumenti, naddala General Saleh, bano be bantu gavumenti beyeetaaga, so si bali. Ekirala, bannayika mbabuuze, bannansi, mulimu abasajja bemutunula wansi awo kati nga mwami Balamu. Naye mwami Balamu, gwotula ne Katonda oba gwobeere wa Pulezidenti Museveni, gwotulaga nti Pulezidenti Museveni alina okubeerawo, fe tetuwakana. Gwoko gubeera mu birthday, simanya goleeta birthday, gwe gwe tulaba ku simanya nga sebeyi luddawa, era neeno naye eroze, era ne revenue era gwe Balamu, ensi eno ogenda gikungula. Nze n'ekibuuzo kyembuuza. Gwe sooka onoonyereze. Gwe olowooza ku lwaki ku ssaawa zino bali abayaaye bakukozeseza, bakulese mu bintu bino? Kubanga bo balowooza abantu abali mu gavumenti bagenda kukulaba balowooze nti ensonga ya muzinzi ne Bajo n'Abitex eva babeera mu katemba. Kati ku ssaawa zino ku lwaki bo basirise gweoyogerera ekintu kino? Tebakutomeza Balamu. Owulidde ensonga z'abapromota ziveemu. Bapromota sigala eri, teekateeka pulezidenti addako gwomanyi ne pulezidenti wammwe addako. Bino ebyomulimu bino bireke. Ekirala, mu politics mumujje mu bizinesi. Enkya ne muvuma Museveni, mwe babajjo n'Abitex, ate ne mumuwaana. Gwe Balamu n'obeera kuki? Kati fe omulimu muguttira ddala gavumenti. Kyova olaba etuuka obudde nebanga etweraliikirira. Otegera bulungi ekigambo ky'okuvuma abayimbi. Era tubategeeza meeting yaffe gye tulina eya Mande nga APNET, tugenda gifuula reconciliation meeting. Tugenda kuzaawo obwo obumu obubadde bwafudde, obadde obwafudde wakati bw'abapromota n'abayimbi. Tugenda balaga promota w'ekagadi, ow'eibanda, ow'eiganga, ow'ejjinja, kubanga be bapromota basinga okubeezawo abayimbi bano ababatwala mu byalo okukuba butuwa. Naye omuntu abeera ne shemu e Kampala neyita nanyini bizinesi. Zino sente zigenda balakira kozi. Nga mmaliriza, tugenda bayimbira akayimba kaba Mesach ke bayimba gundi twabaguddemu. Lindako, sente ziri meka ezo? Ziri mu buwumbi. Oba ekibalu Bulalula n'okulalwa kakyoleta tebujjaako. Oba ekibaluma nti tebakutadde ku kakiiko akagenda okutegeerera obuwumbi obwo. Anti era eri kampuni yaabwe esobola kuba ku kakiiko kaabwe. Kyobola naze mu APNET kubanga bali organized, bakabeera ne gavumenti ssatu nga zivaawo, okitegeera? Sente zo zivaawa? Ekyo kyekibintu ziva mu gavumenti zakusomesa, kugira misolo. So bagundi twabaguddemu. Nobert, mundabikira nga abagala okuyiwa olukiiko luli. Tetusobola duywa kuba si lwaffe, naye nabo tubalazeeko nti amaanyi gali waggulu eyo. Anti muwoogana, tebawulira eri bye boogera. Babawadde sente empitirivu bategeke, naye mulaba obuzindaalo benyini bekubyeko n'enjawulo. Twaze kuba baana. So ku Mande tuli wano kalenda mukeereeko nnyo. Gwe promota amanyi nti onyigirizibwa. Ekirala, promota wa wansi, enjagala nkubbireko, bano abasajja baagala babeere nga be bakuregulatinga. Bagenda kutuuka obudde nga tosobola kutegeka show y'eryantonde. Gwe mulokolo ow'eryantonde, empuliriza, ng'olina kufuna clearance yaabwe, ng'olina okuba ng'osasula subscription fee mu kampuni yaabwe eyo, nga oba tolina 5000 kubeera memba, nga tosobola kubeera memba. Mwe abatalaba temuwunyiriza. Tulaba, ssebo. Tubiganye. Sepijja, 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 Sempijja yo abayimbi be babosa mmae bapromota bamala osetinga bbeeyi y'abayimbi, namwe mumale muyimbe. Bajjo Balamu Abitex Sigenda kukkiriza muntu kuyimirira wamumala osetinga mu maanyi price y'ebivulu, gegoleredde. then muyimbe, kuba mwe Kyekintu mwebaleeta kyetulina sente kukkiriza. muyimbe. Promotions nga bulijjo kyetwali twako okugezaako okubabuulira nti ebimu ku ebyo abasajja abo bo batuuka gye batuuka already beerabira nawa gye bayita, so bo already omusolo bali mu kwogera, bo bawulira ebiba olwokuba nti bo basobola okusasula. Naye kati nga ffe tulaba nti tetusobola tutambula nabo olw'engeri batukoze ebintu bingi. Gavumenti yatuwa ssente, tebalina nekimu. So temwagala sasula gavumenti musolo? Ate kiri nti tetwagala kusasula, naye omuntu kasaba mulambika. Naye kati bo bazze boogera bwogezi bintu bya ssente. Oyinza osasula kyotamanyi, oyinza oyingira mu nyumba gyotamanyi bbeeyi Kati yayo. Balamu adayo. Obadde ogamba ani? Balamu akola nga ani ye mu URA? Bamusindise. Bamusindise. Ate bamusindise. Basindise wa URA? Ekitongole kyennyini. Nze ndi promota we wakisa eri Kikandwa. Balamu yali azzeeko nalaba byempitamu okutegekayo.